bakuwade gabu wa batesa wenjalu wano ono chusa mstrategi kwa chila yika strategi ya region teja kolo kusinzila ku wanebo unyagwa ya gaya kuwa gite okusoke la dara njaga loo kwe waza elimu busoga tuita ebiduvo biebiki biebi kubo biebirozo birozo bakuwade ebirozo vize kumeza kumba members ya wenjalu chogele ya ebiduvo unataka kuhesabu bulungi dakika zile ebiduvo tubiuli obifunye kagati ebiduvo mbifunye na ye mukubifuna njagado kutegeza abatuuliriza nti fe approach ya fe tetugenda kutawanya bantu ba region zindala berutamanyi bizibu byawe bulungi tetwagala kujano mu Buganda tukolerewo olugezigezi. Tetumanyi songa za sawa sajja Kabaka mwezi kwasaganya. Tetumanyi land law eliyetya mu Buganda etaputwetya. Tetumanyi wakati wa Buganda Land Board na Uganda Land Commission njawule eliruda wa tetubimanyi fabumu Eastern. Tetumanyi bizibu biri mu Western Uganda nga mwami lomushana bwagezezaako okutulaga nti waliyo ebizibu kubanga ffe abali eri mu Eastern tulaba abantu abali mu offices ezenkizo ezitambuliramu esente za government embitirivu ennyo bava mu Western Uganda naye nga bali waffe kakati ekyo nekituleetera okubanga ffe tuli banafu nnyo mu mbeera ey'okuba ne ba personnel baffe tebali deployed bulungi kakati naka center akeri nako Kabaka vayo era ne kaden kati mukulire ebirowoozo byabwe ffe tu stickinga ku bizibu byaffe ffe tugamba obukyanga abazungu bava wano mwaka gwenkaaga mu ogumu Eastern Uganda erekeddwa emabega olw'okubanga tevuddemu banabyabufuzi ba muzinzi basobola kujja Kampala ne babaako bebakkaanya nabo ne bakola gavumenti yawamu ng'erina omugaso ku mutu w'omu Eastern Uganda. Yes. Njagala okutegeeza ng'oli mu Eastern Uganda n'okukola obukozi amawulire ne gayita ku BBS Terefina ng'ogakole denno jinja wano kumpi jasi kilomita nkaaga mwezo embaga ya mwenemu wa mikoro ka tujisozo wa oyo mwenemu obadde okimanyi ti mu Eastern Uganda yonna temuli mu muntu ngojeko kya bazinga waffe owa Busoga right now Rebecca Twala Kadaga temuli mu muntu mulala akola mawulire ku front page Captain Mike Mukula akola magogo zembabulira ato speaker parliament amuje Zimbabwe. Ate vice president. Ate EVP. Kati Zimbabwe. Temuli mumu. Eko nyoma aba mukati. Temuli mumu akola maulire ku first page. Byenjogera nze mvweri mwesije mubera. Obago natoga soma maulire. Osoma ko lumu. Ekyo kubiri. Ngovude ku levo eya abakozi abali mu government ku levo eyo. Ngaye muri mukunyumiza ba vice president ne mchalani tamo. Mu bantu ba actors abali yao kale bwali gami mulevo ya bajeno bigirwa Moses nga toyina office naye nga muntu wankizo mu kitundu temuli mu linda kukati temuli mu so bwana munyagwa kankubulire kirobengo kitegeera temuli mu muntu aina busobozi bujja kugerera ku TV zeno okujja ku jeno bigirwa Moses tali wo wadde no ati golude musumba ali ruddawa muri kuchimu ategobi wali omulidewa wa zinkubulira ngukugai gobi aina gobi ali mu ya government saint ramazan gobi PPST yes butambala wewe butambala oyo olokuba ulira gobi wewe butambala oyo mwambigirwa yangu omalirize akasikazo wadeko isari Uganda eri mukasera kazibu nnyo era kati ovude kateredde kasovude kasera kati kati kuluno kastansi you say kastansi to say njagala kuzu kusaba nange tuzime ebusoga tuchiita chaife ku wife lecho magola chaliyo chaife oyagala kukumbulira abantu batakola makuru
Urecho magoro mwanyinga parliament na iya ingira parliament yali aina parliament yona sibulensi sibula abantu nakomya so ngamaliriza nsaba abana eastern mwenna musituke bine byobufuzi sibya kutula musituke tugatta amani neje no bigira mureke mukanga ngena ba mariza nenda chikazo za miyaka 5 jigwa kunga sizewo kana bwo mshana reko msajja ngere nsonga amalize okiwulide nsaba abana eastern banange mwenna mukirize tuzimbe ekintu kyetuyita chaife ku wife echafu eche nyini era nkubiriza abantu mu Buganda nabo muzimbe ekyawano bwe mukizimbi de ku Robert Kyagulanyi Sentamu mumuwagira akinyweze ekyawano nafu mutuwagire tunyweze ekyawano ate gukuduse okiwulide otuwa magezi gomfumbo goduse wemu gomfumbo mwanyoko wana wegomba ate ibi bya Buganda bitegera okusingani katika kuwe Kyagulanyi yote Kyagulanyi wabaje busoga ajja yambadde ovolo nachi ne butu ngafutu soja okiwulide kati ate bwaba agenda bwaba agenda mu operation zo mu Buganda asibetayi nabira very smart kubanga agenda kugenda banyina na baganda be batigira bulungi leto bifana nyinga agende busogo jakulaba ojakulaba futu soja wedde emirimu okiwulide nsaba usibule abantu respect kwa ndo baba tatu wadde respect yekola chi nsabo sibule mwanu yabadde uvo najite kakweta ah wonu yabadde very smart no nalabye nga irimo uvo ati nga irimo ah yabadde musinia senior officers uniform ata yana nga li very smart ile ngulaba ndo je kulaba ne cha ah tasibye tai ali je kuleta ne che busoga ali chabwe so titegeza faru tegere ibintu biye busoga nawe wemba ngenda kuogera nabantu be busoga nange mbera very smart negendereza ngaboze mu Buganda yi ngenda kuogera ne banange yarasi genda ngafutu soja so njagala kutegeza basebo ne banya mu ntegere bulungi sina gwe ntiyobode sina gwe mvumye just ntadde facts ku ki umeza ye president wa Eastern mtu wangire mu Eastern nafe tukole ki nafe tusobola kufuna bargaining power mu byobufuzi bya Uganda.